Obulumbaganyi buno bukoledwa ku nabatanze Ruth wabula ngono gye buvuddeko yafuna obutakaya nebba omusumba wa Rivers Christian Church omusumba Kayize nabatanze ajjukira okwekubira enduulu eri abavunaanyizibwa ku nsonga z'amaka n'abaana ku munisipaliti wamu ne ku disitulikiti okumutasa olwa bbona abadde ayagala okutunda ennyumba yaabwe mu kiseera kino gye yafuula ekkanisa era ng'onalumiriza n'okwagala omu ku baweereza b'ekkanisa Mildred Nakimira Victoria. Nsaba kuyambibwa abalokole abakulira abakola abalokole nsaba kujja bafulumya ekkanisa mu nnyumba bandeke nze mbeere mu nnyumba n'abaana bange. Nze nkye nsaba basi abalokole nsaba bweka nnyumba kkanisa bagizimbanga maka njagala kumanya tawunikira kanize mu ofiisi y'emirundi egiwera nsaba kunnyamba. We tutuukidde nnaama bano gye bawangaalira ab'ebyokwena bali munda mu kikomera ky'abano nga bakyakola kunoonyeza wabula ffe bye tulabyeko ge mafuta agalinga petroli nga gali mu bicupa wamu n'obuti bw'ebibiriiti. Ebaddewo abantu abazze be bamu famire mwennyini omwami azuukuse n'abawaka ne bazuukuka ne beetoolola ennyumba okulaba ki ekibaddewo batuse emmanju ne basangayo amafuta n'ekibiriiti n'ekibiriiti oli abadde amaze okukisansa bw'ati ng'akiye kati nze bwe ntukidde wano ntuuse ng'obudde bukedde ne mbabuuza mukubidde poliisi ne bangamba nti poliisi bagikubidde ne mbagamba waliwo okukubira n'okulipootinga. Eddirisa ly'essenge n'abatanze kwasa nabo baalyasizza n'ekigendererwa oboolyawo eky'okumutuukako amangu n'abatanze agamba nti azaakolebwako effujjo ery'enjawulo wabula abalumbaganyi bano bwe bajja bakyusa mu nkola yaabwe. Zabadde nga mwenda n'akonkona endabirwamu n'enjiikira kuba ziyayise kunze ku mutwe. Nembogana nemfuluma nabo bennyini ne bajja ne bafuluma abavubuka ababaddemu naye yennyini. Omwami wange Pastor Kayize Peter kyamanyi kye yakoze yakutte bukwasi simu na recordinga video n'agamba mbona ali kakodyo y'abaleese. Kyokka alaze okutya nti yalituusibwako bulabe nga babantu babitwala ng'ebyolusaago kuba bamubalumiriza nti mwennyini bino yabyekolera. Ono agamba nti bye lwafuna okutiisibwatiisibwa addukira mu b'obuyinza ne yeekubira enduulu. Kyokka tafunanga kuyambibwa. Nabadde lunaku lwajjo nabadde ku dduuka nagenda mu ofiisi ya probation officer nga alina tumitinga gomande saawa 11 kati nze nali neerabidde nabadde ndi ku dduuka ng'endoolaba probation officer bajja bankima genda okujja wano nsangawo abantu bangi omwami ero yaleese okuva saidi zonna saameka zaze zabadde saawa 11 kati we nasanzewo abantu nga ndaba bangi aleese ab'ekkanisa ye n'aleeta baganda be abavubuka bonna n'abakuŋŋaanya abaaliwo bavaawo n'abagenda. Nabatanze ayongerako nti ne mu kisenge gye baali basula ne musumba Kayize yamugobayo dda ng'ensonga zaabwe zibadde zaakutuulamu ku nkomo ya ssabbiiti eno ne bazadde baabwe. Bangi be yateekamu abanwanyisa okukola ki okubeera nga siriiwo yaleeta ne mulamu wange okuva mu kyalo ajje mulamu wange yatuuse n'okuŋŋamba wano tavaawo nga sinafuluma nnyumba kati wena maze nze neekola ki onagenze ku poliisi navuddeyo ssaawa 3 ne nkomawo ne ŋŋenda gye ndeka abaana kuba abaana bange ntambula nabo okuva okutiisibwatiisibwa kw'endimu kwe mpitamu ewaka baŋŋaana okulyawo emmere baŋŋamba tirina kye bagenda kumpa tagenda kutulabirira tagenda kukola ki. Abantu bangi bazze beekubira enduulu mu by'okwerinda oluvannyuma lw'okufuna okutiisibwatiisibwa kyokka olw'obutafuna bukuumi bw'amangu oluusi abamu bamaniriza nga babasse kubanga bapasita b'ennaku zino nga Bayibuli bw'egamba mu Matayo sura 7:15 tibannabbi bangi balijja mu linnya lya Kristo ne mulibalabira ku bibala byabwe. Bannabbi b'ennaku zino bye byebikolwa kukyusa bakyala kwawukanya bafumbo bw'ogenda yakulagula waliko waliwo omukyala era gwe nawulira bamugamba mbu oyo si bbawo naye nga mulinamu n'abaana bana.